Kati tikyayogedde embu bamukubidde essimu n'omugamba akuwa akakadde ayogedde n'agamba mbu waliwo oyo muwala wa kibeyeyita muwala wa kirumira yankubidde n'asaba akakadde era ne tukamuwa kyovulaba yabiggyemu amaanyi naye tagulangako wange essimu zonna obula yansabye akakadde ne tukamuwa olwokuba yabadde ataddewo amaanyi n'obulimba obw'enkunala ne tumugamba lekera okwogera obulimba ne tumusasula nange. Odio mugiwulidde okuba bakoze ensobi bambi ndoza mutabani wa Kirumira muwala wa Kirumira nze siri muwala wa Kirumira nze amannya gange nze Habiba Muhammad Kigundu era ndi muwala w'omugenzi Meeja Muhammad Kigundu naye sirina buzibu muntu yenna kubaayo n'agamba nti siri muwala we kubanga sirina buzibu waliyo ebintu ebimu wallayi nga bisesa kyokola abaganda baali bagezi bagamba ebyembi bisekebwa kati ne taata wange neesibako mwesibe anyway mama jackets nkwegayiridde mwangambye mbeere omusiraamu mbu era ndi mukafiri era nina omutima omubi obusiraamu bugamba bwe buti buli musiraamu genda mu Qur'ani oba tewagisoma teeka mu Qur'ani app ku ssimu yo ogende mu sula gye bayita Al Imran sula ya kusatu bwova ku Al Fatiha kuddako Bakara sula eyo ya kusatu bagita Al Imran aya 6:1 baada audhu billahi minashaitani rajim Allah agamba faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'ana wa anfusana wa anfusakum wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natullahi 'ala al-kadhibin muruzungu yagamanti then whoever urges kwanze namamigaje tuli mu kwajuwinga ya gamba sibanko customawe namukubide musaba sente nazimpa zengamba nagula gadgets 3 nagula jackets 3 gadgets nagula 3 tablets tukole live wakabatanga bojikoze mumpite usasule nange bantekeko tubere live ngabana bange we bali kubantu batugamba then whoever argues with you about it after this knowledge oluvanyuma lokubanga mukayanagana ngene knowledge ze ayen unge ezewo has come say come let us ngachimze kachindi mugamba busamuke bugamanga membere omusilamu nti siri musilamu busilamu ye Qur'an je tfollowing afena chegamba actually kan chiteke na unga nchogero bana abansobola to chisoma kugamba bananga nti busimuna fetu kwata wala isi mbibi yawo. Then whoever argues with you about it after this knowledge has come to you, say, come, let us call our sons and your sons, our women and your women, ourselves and yourselves, then supplicate honestly, then together, in brackets, and invoke the curse of Allah upon the liars among us. Amakuru, nti nze ne mama jackets tuveeyo ku live yakabata jayogeredde ebintu ebyo nti nze sigenda genda mbingi nnyo nti ate neeyita mu muwala wa gundi ebyo si issue ebyo tebina makulu wabula makulu gali ku jacket ezasibiza munnaffe kubanza ekyensinga okwagala omukyalo yaveeyo abawugizi b'obunyama abalemera ku mukyala bamusibe saba Allah kimumwagaliza kibatuukeko kubanga muli bali azaamaanya mama jacket bw'oba osobola n'okuvaayo n'ogamba sikugulangako kintu era onoobaona bo buli azaamaanya bannaye kyova olaba nze mbagamba bannange watosobola kwogera mazima sirika asirise teyejjusa mama jacket akakadde kewampa kenasasula ku jacket zo kaakati mukwano kola live yakabaata tubje nze ndeta abaana bange nawulete bebakugamba abaana bange bajja kubako ku live njabazuukusa oba oyenkya gye mugenda okunteekako yonna gye mwagala nze sirina ssente sigenda kugula live naye Qur'an yiyo kyegamba si yange yokka genda mu yiyo genda mu kitabo kya Qur'an genda mu app ne kabaata wadde si musiraamu kino akiraba nti biibi ebigambo okukayanagana bwe kubangawo mu ffe okugyawo olulerembe nti nze Habiba muwala w'omugenzi Meeja nga mwangambe sinze sitatange mwesibyeko
Dage, amazima ganyu ma, banange mbere ku mazima mbene dembe. Tujje tukodimegane ku live ya kabata, nze nja kuzukusa obwana bwange. Butule, just bo babira nga ba witness kubanga ibikoli mu bigenda ku fenna bigenda ku ze mama wa abaana na abaana abo. Era ne sawa zi mama jacket ne bonaga no kula live wenu. Bwemba nagula jacket ewo. Kubanga nze Allah tugamba munnange. Yogera ku njogedde ko sigenda kusikambula nkulete ku live olubaddembe okukkiriza oba okugaana. Wabula buli alaba video eno. Mbagalayirira bwemba sigulanga ku jacket wa mama ka wa mama jacket wa gadgets wa mama gadgets nga sigulanga yo tablets. Allah ntekeke ebikoli mono obusungu n'abaana bange na buli aninaanye na buli kimu. Ne mama jacket bwenyigiriza ennyindo ogireeta omusaayo kolima kibi n'ekisusse kitusiza n'omuntu eruzira. Bwembanga nagula tablets satwe wunu negana ku live ya kabata mukyala gwe nsaba Allah kuseeke ebikolimo nga tugamba mu Qur'an eno kuba Allah gwe wakitugamba Allah nkula kye watugamba mukyala ono ayitiridde yandisirise ne lwaki mutufuula ababi ate ne mwefuula abalungi abantu beegunza naye ng'ate be babi wandisirise n'otampayiriza kirala wandikomye ku kiri ekya jackets enfu ezitaakola kakadde wakampa kundi fandinga kuba navayo ne manja era nemeddeko kubanga njagala oto omukyalo oli yayogera mazima mama jacket nkukoli misaba si bikolimo byange by the way biri kiriya bibyo and invoke the curse of Allah upon the liars ebikolimo bya Allah bigende ku mulimba actually sina nagamba nti ebikolimo bya Allah bigende ku mama jacket oba kunze bwembanga nagula gadget sibeye bane kigambo jacket chimbaireleje bwembanga nagula tablets satu w'omukyalo oyo ngulwaleero na nega agamba ye simugulangako ebikolimo bya Allah bigende kwalimba kuffe bwemba nze nimba bingendeko bwaba yalimba bimugendeko ate ne duniya erabe nti bimugenzeeko nkyongerezaako nga nkisaba kuba Allah afuwa ekitiibwa watugamba nti omuntu bwe bamulyaza amaanya edduwa eterina jjigi Allah okuwayiza watugamba bulimba bannange sagala kaaba ndi mukyala mugumu era nesuubiza mu dunia muno obutaka abaya Allah ngu myampulira nyo ebigambo bino mbyogera wallahi nga njagala kaaba abantu bangamba nti ndi mugumu wallahi ze siri mugumu netuguma bungumi Allah Allah wemba nagula ku mukyalo ono tablets satu ya Allah ngolwaleero nali ku live kubasa student center gamba sizigulangako ya Allah ntasa ay Allah ngumye sandikane sikama nga kwa mu public ya Allah Allah nzenga njogera ku songa zange ne mama fina ne tata wange yanumanayenga sikama mama njake kyonkabiza mu bulamu bwange sikama nga kukumidiya mamanyi mumanyi ya Allah ya Allah kaso omukyala ali eruzira nga ku mazima gano genjogera ya Allah nga bandyaza amanyiza ya Allah ya Allah nga nsinzira ku Qur'an eno kye batugamba Ali Imran nga nga mwemu Allah omukyala oyo namugulako tablets satu ya Allah ngumeza gana kaba kimpitiriddeko bannange lwaki obulimba bubune ggwanga lino ya Allah abantu bafaayo nti balabirira abaana okubakola biki naye Allah nga batulyaza amanyanga balimba Allah banoonya public attention na love ya Allah ya Allah ntasa nyamba Allah nyamba ekintu kimu kyalo ne bwana baganya okuvaayo Allah muntereke teeka ebikolimo kwalimba kufe ya Allah ay Allah omukyalo oyo bwembanga nimba nga simugulangako jacket Allah teeka ebikolimo kwalimba kufe mama gajete ndi muntu mugumu nnyo ku nsi kuno sikaabanga kaaba nfoloyinga n'abamanyi ku live yonna oba wantu wonna njogedde ne ku bya kitange eyakyasinze okunuma mu nsi sikaabangako mukazi gwe bwembanga nakugulako tablets satu ya Allah ebikolimo bigende kwalimba bwembanga nimba bigende ku nze mama jaketi bw'oba gwalimba ne bonagula ensi yonna tosobola gula Allah ebikolimo bigende kwalimba ya Allah tomwanike n'ensi emulabe nti bimugenzeeko bimwolekeko ya Allah.